mukama mulungi ennaku zonna nkwanirizaako mukwano gwange mu pulogulaamu ya leero eya bayibuli egamba ki ne nkukulisaayo yonna gy'otambulidde ababadde mu masanyu mukama waffe yeebazibwe manyi eri abadde mu masanyu g'embaga eri abajaguza birthday eri abajaguza okuzaalibwa kw'abaana abannange byonna twebaliza mukama newankubadde mu mbeera ezifaananako bwe zityo abamu babeera basanyuka naye ate ngeri abalala bali mu nnaku kale ate twagala okunakuwaniramu wamu n'abo abalabika nga muyise mu bibasoomoozezza okuyita mu wiiki naddala nga ne sande eno tebadde nnungi gy'oli ng'ekusoomoozezzaamukko okuba naye mu byonna tusaba mukama abagumye abeetaaga okugumizibwa n'abali mu ssanyu musanyukire mu mukama waffe temusukka ssanyu lisukka mu mukama waffe naye byonna twebaza mukama kubanga abeerawo mu mbeera zaffe zonna yatusuubiza ntalitulekeera alibeera naffe okutuuka ku nkomeero y'ensi naye kati byo tusooke tubiteeka ebbali twerabire bye tuyiseemu tulowooze katonda mu kaseera kano kubanga kano ke kaseera ketuddamu ketutuulako wansi ne tufuna ebyokuddamu okuva mu kigambo kya katonda nga bwe kyogera kale katukyetegekere kubanga era mukyo tugenda kusaka amaanyi agagenda okutuyamba okutuyisa mu wiiki eno yonna nga bwegenda okutambula katusooke n'okugulawo nga bulijjo tugenze mu kitabo kya Isaaya essuula esooka olunyiriri olw'ekkumi n'omunaana agambye nti mujje nno tuteese ffembi bw'ayogera mukama ebibi byammwe ne bwe biba ng'olugoye olumyufu binaaba byeru ng'omuzira ne bwe binaatwakaala nga bbendera binaaba ng'ebyoya by'endiga owulidde mukwano gwange atuyise tuteese kale mukama bwakuyita okuteesa munnange owangayo obudde ojja oteese ne mukama kubanga ffe baani baayita okuteesa naye bw'abanga atuwadde omukisa ogwo naddala mu pulogulaamu eno mwe tuteeseza ne mukama ne tunnyonnyoka bulungi ne tumubuuza kino nakiri nakino nakiri kino nakino kale kyansonga nnyo okufuna obudde obwo ne tutuula ne tuteesa naye kuba mmanyi bwe tuvaawo tuvaawo nga tutegedde ebintu bingi nnyo nkwaniriza mu pulogulaamu yaffe tuula kalira nyumirwa naye okusinga byonna baako ne kyeweetwalira saba omwoyo omutukuvu akuwa amaanyi ogw'okutegeera ebigambo bino olabe ng'obitambuliramu morina mutebi nze ntudde mu ntebe nga bulijjo naye era sibaamu nzekka mbaamu n'omusumba waffe katonda gwe yatuwa mu pulogulaamu eno amiina musumba kisanyusa okulabako amiina nange esanyusa okubalaba amiina sebo mwebala okuweereza mpola mpola taata mukama waffe yeebaze nammwe mwebala emirimu gye mukoleyo mukama atusaasidde manyi mutambula mpolampola kituufu esebo emirimu gyagaziwa naye twebaza mukama kubanga ngaera ekyawandiika bwe kiyagamba bino byatugwanira okukola naye nabiri obutabirekaayo twyazizawo okutufunira akadde kootuwa okujja okukola netuyigiriza abantu ba mukama amina mukama yeebazibwe amina yeebazibwe nammwe mwebale n'okujjumbira kujjumbira emyaka kumpi esatu mirambirira mwebale kuweereza mukama yeebazibwe obwetaavu bwe buli bungi musomba kituufu obwetaavu bukyaliwo ate mu nsi y'abalamu okuyiga tekuggwayo kituufu essebo amiina namusiza ku mulabe wa festa musomba abatulaba mwenna bassebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya erya mukama waffe yesu mukama yeebala okubakuuma n'okubalabirira erinnya lyetukuvu lyebaziwe liweebwa ekitiibwa amiina ndi musanyufu nnyo okuba nti weekuumidde ku pulogulaamu eno buli sande akawungeezi erinnya lya mukama lyebazibwe tubasaba nno bongere okubuuza ebibuuzo bwekiri ebibuuzo bingi bye bitukuumira wano waliwo eyali akaayana nti nze nkyali mugumiikiriza ekyange temunnakituukako ate oyo kiba kyetaaga n'akikomyawo oyo asonga kukiki waakiri era ne tukituukako nakyo naye nga tukyaddamu bingi bye tuddamu kata tebyabuuzibwa dda naye tugenda tuddamu mpolampola pulogulaamu eno si yakwanukula bwanukuza ebibuuzo kyokka kyevula nti bagamba nti bayibuli egamba kuyiga sikusoma busomi bayibuli sikusoma busomi naye kugiyiga kati twagala kubuuza bubuuza ky lwaki kino soma wano oyo muzeemu lwaki kino tuyiga ne bwe tubeera ku kibuuzo kimu naye nga tufunye okuyiga okukazi ku kyo kituyamba kubanga tumanyi nti ebibuuzo ebimu oyinza obutabibuuza nga gwe sigo wakibuuzizza naye ate nga munno eyakibuuzizza muyigidde wamu
Emu goyinza okuba tobirabye nenga tomulala abirabye. Ate nno weewuunya omuntu muyinza okuba nga mulina ekibuuzo nga kyenkana kyagala kufaanagana. Nga kyenkana kyagala kufaanagana. Kiri ku mulamwa gwegumu. Ekyo kituufu. Naye nga mwenna mukiyise walala. Kati buli we tukola obugazi bwakyo omaliriza ng'ozzeemu abantu abawera. Twanukula ebibuuzo bingi. So yenkola gye tukolamu ne tusaba Mukama abawe omukisa. Mweyongere okubuuza, mweyongere okulaba. Mukama abawe omukisa nga tutambuza pulogulaamu eno olwaleero. Amen. Kale. Tweyanziza Musumba katutandike n'okusaba. Okay. To grow program. Otugezi waze Mukama. Eddoboozi lyo lyogere gye tuli. Otuyigirize. Kuba Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amina. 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 Kansiime twebaza mugere enjawulo kubanga program togibaako. Weewaawo ebibuuzo byo bingi bye tulabye era bye tuzze tuddamu okuyita mu programu ez'emabega. N'olwaleero watuweereza ekibuuzo. Yabuuzizza ekibuuzo ng'agamba Musumba nti osobola okuva mu bwenzi olwaleero enkya n'osembera ku mmeeza ya Mukama waffe. Osobola okuva mu bwenzi olwaleero enkya n'osembera ku mbaga ya Mukama waffe. Ndowooza ekibuuzo ekyo yakibuuzizza ng'ayagala kulaga muntu nga bw'aba omwonoonyi nga mupya. Waliyo omwonoonyi omupya. Kyavaga nti osobola obuvaamu jjo n'ojja leero. Kugamba era ddala yabeera mupya. Mu bufunze yayenda. Yayenda emyezi mukaaga emabega. Neyayenze jjo. Abuuza ekibuuzo agezaako okulaga nti banjawulomu. Abeera mupya Musumba kubanga. Labayo. Tuva ku sabbiiti emu nga twagambye nti bannange sabbiiti ejja ery'okusembera ku mmeeza ya Mukama waffe. Kati ki ekikuyingiza mu bwenzi olwaleero? Ng'enkya kwe kusembera. Goba mupya nnyo. Wali oyabuze ekibuuzo alaga nti waliwo abonoonyi abapya n'abonoonyi abakadde. Kye twagala okumutegeeza kye kino nti tewaliwo omwonoonyi mupya na mukadde mu maaso ga Katonda. Mu maaso ga Katonda ekibi kiba kibi ate eri kinene teri kitono. Lwaki tusoose kwogera bwetyo tusobole otuyamba okuddamu ekibuuzo kino kitegereke bulungi. Ayinza okugamba bw'ati nti ate eyavumye omuntu jjo mu bufunze. Kugamba ye wadde waddeko. Gwendo togambye jjo. Hey. Ne walo nenkere eyo. Nenkere eyo yennyini. Eyo yennyini. Obeera oyisa bw'oti katugambe. Hey. Olimu kusala. Nadala ng'oli ku kkubo bw'oti. Osala bw'oti emmotoka. Hey. Waboda n'agenda kwekika. Hey. N'ogenda omuve ekigambo. Kyokka ogenda ku mmeeza ya Mukama. Mmeeza ya Mukama kati abuuza ekibuuzo. Mu bufunze twagala tulage nti tewaliwo ekibi kinene na kitono. Eyayenze jjo n'eyavumye ku makya n'eyanyiigidde omuntu n'omulala bonna bakoze ekibi. Ekyokubiri ekibi tekiriiko budde tikate yayenze jjo mubi nnyo amana yasobola eyayenze emyezi mukaaga egiyise neyayenda emyaka esatu egiyise neyayenda jjo bona baba akola kibi kati katubuuze ekibuuzo ki ekyandireetedde omuntu okujja ku mmeeza ya Mukama waffe kati ekyo kisinga obukulu nga tetufuddeyo ekibi yakikola ddi tetufuddeyo yakola kinene oba kitono. Naye kiki ekyandireese omuntu? Kiki ekikwalifyingisa omuntu okujja ku mmeeza ya Mukama waffe? Irrespective of the time period y'ekibi kye oba the magnitude of sin. Lwaki mmeeza ya Mukama waffe weri? Luka 2:19. Luka. Luka 2:19 agamba atya? Luka 2:2. Agamba. Luka 2:2. 2:19 agambye nti naddira omugaati yeebaza n'agumenyamu n'awa n'abawa ng'agamba nti guno gwe mubiri gwangwe oguweebwayo ku lwammwe mukolenga bwe mutyo okunzijukira nga nze. Guno gwe mubiri gwange oguweebwayo ku lwammwe mukolenga bwe mutyo olw'okunzijukira nga nze. Ekitegeeza nti okusembera ku mmeeza ya Mukama waffe kikolwa kya kujjukira Yesu Kristo. Kibuuzo kyandibuuzizza okufa kwa Yesu Kristo n'okuzuukira kwe n'okuzaalibwa kwe kubanga byebyo ebisatu ebikola obulamu bwe. Lwaki twandibijjukidde? Byatukolera ki? Tetwagala kujjukira muntu nga individual. Twagala tumujjukire yali muwanvu, twagala tumujjukire yali munene oba mutono, twagala tumujjukire yali mwero oba muddugavu. Naye kitujjukiza Yesu kyekyo okuzaalibwa kwe n'obulamu bwe n'okufa kwe bye byatukolera. Okay. Kati mubuuzo tumufunze tubuuza kiki tuba tujjukira ku mbaga ya Mukama waffe. Bikkulako mu Baluumi 8:8. Baluumi.
Alumisula 8. Olunyiriri. Soma olunyiriri. Olw'omunana paka ku lw'ekkumi. Agamba ati. Olw'omunana. Soma. Naabo abali mu bali tebayinza kusanyusa Katonda. Namba 9. Naye mmwe temuli mubiri wabula mu mwoyo. Baruumi. Ekitabo soma kya Baruumi. Essebo. Esura ya kumeka. Ya 8. Kandabe wano. Nange Bayibuli eyange. Nange beko ne kyengiriza. Okay. Aha. Musoma lwa 10. Olwe 10. Ile rujo kutugirayo kye twagala. Olwe 10 agambe tera obanga Kristo ali mu mmwe. Omubiri nga gufudde. Olwaki? Aha. Naye omwoyo bwe bulamu. Aha. Olw'obutuukirivu. Oba Kristo ng'ali mu mmwe. Omubiri gufudde olw'ekibi. Yes. Naye omwoyo kati gwe mulamu olw'obutuukirivu. Ekitujjukiza Yesu Kristo. Tumujjukira kubanga omubiri gwaffe gufudde ku kibi y'ensonga lwaki yanaaza ebigere. Okunaaba ebigere kabonera akalaga okutukuza. Okulongoosa. Okufa ku kibi. Okukijjawo kubanga mu biseera bya Yesu ekigere kyekifo ekyali kisinga okubeera ekiddukala ku muntu kubanga tebaayambalanga ngatto zaffe zino zibikka baayambalanga tangira ate tebaalinanga mmotoka na pikipiki kutambulirako baatambuzanga bigere kaakati njaga olowooza omuntu ayambadde engatto embikkule n'atambula kilomita 4 ekigere kye kitunuulire bwe kiba kifaanana kati ky'ova olaba nti okunaazaganya ebigere kwali kukola amakulu nti mba naaziza ebigere yadde bikyafu bwe biti ng'akabonero akalaga nti omusaayi gwa Yesu Kristo okufa kwe kutuleetera okufa ku kibi n'okunaazibwako obutali butuukirivu kati kye tujjukira ku Yesu Kristo tumujjukirako okufa ku kibi kati bwe tuba tujja ku mmeeza ya Mukama waffe nga tufudde ku kibi nga tulaajja n'okubeera abalamu mu mwoyo omutukuvu tutambulire mu bulamu obujja kye kituleeta ku mmeeza ya Mukama waffe kaakati omu ne waba yayenze jjo ne waba yayenda emyezi mukaaga egiyise ne bwaba yavumye ne bwaba yanyiigidde omuntu afe ku kibi afe ku kibi anaaze ebigere bya munne ng'akabonero akalaga okwetoowaza amalala gampeddemu entalo zimpeddemu okwerowoozaako kumpeddemu I have died to self a food day kubanga okwerowoozaako kwe kuzaala buli kibi kyonna kati musomba awo ninawe kibuuzo ku lw'omulabi wange tufe emirundi emeka olw'ensonga mu kubatizibwa twebaka mu ntaana ey'amazzi kituufu ekyo bwe kiri kati ate ne ku mmeeza ya Mukama waffe so njawulo ki eri wakati w'enkola ez'ebbi era awo ngenda kutuukawo waliwo ekibuuzo kye yabuuza paati B nja kugaziya nnyo ku nsonga eyo waliwo ekibuuzo kijja okusanga mu maaso eyo naye newankubadde tunaba kukituukako omuntu bw'amala okubatizibwa y'ensonga lwaki teyeetaaga kuddayo kubatizibwa gwakubiri omuntu bw'amala okubatizibwa obulamu bwe ne butambulira mu kibi aba yeetaaga kusembera ku mmeeza ya Mukama waffe kubanga okusembera ku mmeeza ya Mukama waffe kutandika na kufa ku kibi kati continuous days kuba Pawulo agamba nti okufa ku kibi kwa buli lunaku nfa buli lunaku okufa ku kibi si kwa lunaku lumu kati musumba bana batugamba once saved always saved kakati once saved always saved njigiriza egezaako okubaako n'ekirungo kyetaleeta tukkiriza nti bwe tumala okukkiriza Yesu Kristo tulokolebwa naye ate asigala akola omulimu muffe ogwa buli lunaku okutukyusa tumufaanane once saved always saved obuzibu bw'erina egamba omuntu nti walokoka mu 9 natuuka kati bwaggwa kaakati ebisigaddeyo si nsonga kati oba wabasa abakazi bameka oba okubya abantu obuyondo oba okoze biki kasita wayatula mu 9 kati kaba akabonero akalaga tenewankubadde nga wakkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi wo naye ate tewamuganya kuba mukama wo mu bulamu bwo
Jisungulachi tugamba abantu, dikirize Yesu Kristo, okuba muroko ziwo, ate mukamawo, your savior and lord. Kubanga, betu mukiriza obukiriza, netubatiziwa, netutamukiriza kufuga bulamu bwaffe, netudayo ate mu bulamu bwe twasoka betugamba nti twafiiramu. Changu nnyo okuddayo. Kaba kabonera akakakasa nti nibye twatula nibye twakiriza, tebyakola makulu mufu. Kituufu. That's why we tell people, ndi, even when you were saved by believing in Jesus Christ, allow him to be your Lord. Afuga obulamu bwo obwa buli luki lunaku. Otherwise, bw'otamukirize kuba mukamaawo. Ojja kufanana nga Bayuda Isikaliyoti. Changu nnyo musumba kubanga era nga nange bwe nkiraba. Bw'atugamba nti mu Kristo we live. Yes. Kristo naye bw'atuula mu ffe. Era kyawandiisa. Yabanga akukomako n'agamba kale yadde oli mu mubiri ogw'ekibi. Naye. Weefuge. Kubanga amaanyi gatuula mwani. Munze. Leka kufuga otambulire mu bulamu obujja. Alayizi bw'atabaawo singaga amaanyi tegabaawo. Tetusobola kutambula nga Abakristaayo. Twandibadde kyangu nnyo okuseerera n'okukola ebitasaana ate bye twavaamu. Kyagamba wali nti embwa esema ebintu ate n'ebikola ki? Embwa eridde ebintu n'ebisesema ate endamu n'ebirya. Kati tekikola makulu, tekifaanana bulungi. So mu bufunze tugamba bwe tuti. Tugamba nti okusembera ku mmeeza ya Mukama waffe kutuleetera okufa ku kibi. Era tumala kufa ku kibi. Niluyo katusembera. Yesu ngalwa chite chidi necessary. Omuntu yandibadde bulikana kwa dayone yebatiza. Yebatiza. Buluwandi ko ze chibi. Ngo dayonga webatiza. Buluwandi. Ngaba farisayo. Yalinga nkola yabui. Kati ngaba chikola kubanga. Omuntu nga. Gamba kubatizi wakuno. Gamba wazi ati kukunaza. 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 Kati chiva chivera important okugamba nti omuntu yenna tateyetaga kuddamu kubatizibwa. Omuntu kaafe ku kibinga agenda okusembera ku mmeeza yaani ya Mukama waffe. Kati kyetwagala okugumya abantu kiriwo ekiti nti emmeeza ya Mukama waffe eno buli muntu yenna alina olukusa okugisembererako. Kubanga okusembera kwaboonoonyi. Okusembera kwabo abeetaaga Mukama waffe. Okusembera kwabo abeetaaga okutabagana naye bikulako Mbebulaniya 4:16. Osomeye otulabe. Agamba atya? 4:16 Bebulaniya. Bebulaniya 4:16. Agamba atya? Agamba bwati 16. Kale, tusemberenga n'obuvumu eri entebe y'ekisa. Otyo? Tulyoke tuweebwe okusaasirwa era tufune ekisa olw'okubeerwa bwe tukwetaaga. Tusemberenga n'obuvumu. N'obuvumu. Eri entebe eyaki? Eyekisa. Tubere n'okubeera bwe tuba nga tukola ki? Nga tukwetaaga. Kaakati teri lwaki agamba tusembere n'obuvumu? Kubanga waliwo abantu abatya entebe eyekisa. Nga balowooza nti nayenze jjo, nabbye jjo, nakumpanyizza jjo. Kaakati oluwaleero ebukeeredde siyinza kusembera ku mmeeza ya Mukama waffe. Oyinagamba. Sina gerira musango. Kaninde ekibi kiyiteko ebbanga, kiyiteko empewo. Nesiyinza kukikola leero enkya n'engenda. Ekyamazima kiri kimu. Omusango ogendeko nakyo ngenda kukinyonyola. Kati abantu abagaana okujja ku mmeeza ya Mukama waffe balina mindset eyo. Ne Bayibuli etugambye tusembere n'obuvumu eri entebe eyaki? Ako kiwale gwe yayenze jjo. Gwata singo kwetaaga okusembera ku mmeeza ya Mukama waffe. Kubanga bogamanto okusembera ku mmeeza ya Mukama waffe kwa batuukirivu. Obeera olimbye. Kubanga ne mmeeza ya Mukama waffe Yesu Kristo yagamba nti mwenna tuli wano. Ne mmwe mulimu atali mulongoofu. Nyeera naye n'asembera. Naye n'amukoleza ekitole. Naye n'asemberanga n'abalala. Ate sigamba nti kubanga ate teyayogera ku oyo yekka lwakuba ffe tujjayo Yuda yekka. Gyeyogera ne ku balala. N'agamba gwe Peetero gwe sitaani yeyayidde okuwewa. Nabo ibibyo bibi. Na kati bonna batunuulira Yesu bwe yayina ku mmeeza nga balina ebizibu. Tunuulira Yokaana. Yesu bwe yamala okufa Yokaana n'addayo n'okuvuba n'akola ki? N'abala kati ebyo twabita. Musajja yatuubya. Yesu yamala kudda n'amugaana eyo Yokaana. Ddala Yokaana onjagala. N'amugamba taata. Onkwatidde onkutte lubona. Mbadde nabivaako. Era nga nzeyo mu kuvuba naye kati ssebo taata nkwagala kati nzikiriza namuga agenda oliisa endiga zange. Kati bonna obatunuulira abaali batudde ku mmeeza tolina gw'oyinza kusongako ate alina bizibu. Okay. Terina ogwo no, kubanga buli gw'osongako alina emitawaana gye.
Buli gosho ngako yayine bizibu bye. Ngomutukirivo no mujjawa. Kati mu bufunze emeza ya mukama waffe. Ye yabantu abagala okusembera Yesu Kristo. Banyweze enkola gana naye abawa amanyi batambule n'obulamu obujja. Era buli ali eyo nga kye yeetaaga. Bayibuli egambye sembera n'obuvumu. Kati ne yayenze jjo kagende. Kakyabulabe nnyo okuteekawo enjigiriza mbu emmeeza ya mukama waffe esembererwako abo. Omanyi lwaki abuuzizza bwenzi? Kubanga obwenzi kye kibi kyokka. Obwenzi kye kibi kyokka ekikugano. Era kasitooba ng'olina omukazi ow'okubiri. Tojja wano ku mmeeza oli mwenzi. Abenzi tebasembera. Naye ate oyo y'omu. Eyabbye. Eyakumpanyiza sere za gavumenti. Eyatemye omuntu. Abo bote babagati mujje. Nayo no. Ani akipima? Kati abanange wonneewuunyiza. Kubanga bw'ogamba nti omuntu alina omukazi ow'okubiri oba omwenzi talina kujja takkirizibwa kufuna ukaristi. Kubanga alina omukazi ow'okubiri. Then omubbi, omutemu, eyavumye, omuyaye, omukubi wa zaala. Obawulira bonna abo. Ekereziya yonna terina kusembera. Kubanga bonna. Okyogedde musumba nekindetera okulowooza kubanga kale obwenzi oyo. Naddala alina abakazi abo. Gwe banyweza oyo mangu. Anti kati labayo abalina tagenda kumala kusembera dde yagobeka omu. Otyo. Era agenda kudda. Kati bava bagamba batya. Kati gwe tosaanidde. Yii naye kakati gwani yakugamba nti omwenzi takyuka era yeetaaga Yesu. Oliobera nga gama tyagu kati obwononyi wabusukka. Zoka chikirizibwa okujja asemberenga eri bwaddayo asemberenga bwaddayo. Ekyomuntu okukyusa obulamu bwe si buvunaanyizibwa bwa muntu munne. Okay. Kati oba okoze tujja judgment. Gwe toyinza kuyimirira ku walutaali. Yoteeka kukola judgment. Okay. Oyina buyinza ki obusalira omuntu omusango. Oba okitegeera kye ngamba. Kubanga bw'onaatandika bw'otyo naawe ojja kulugenderamu. Aliko olutaali wennyini. Kati beera mukakkamu. Owo Katonda omukisa akole mu mwenzi oli. Okay. Bw'awulira ng'ayimuse ng'ayagala kujja eri Yesu kuzza bulamu bwe bujja gwani amugamba nti nedda. So nga n'okudda obujja it's a process. How can you question a conversion of someone? Ne mori ni gwe. Oze naye ndabanga gw'ayinza okuddayo obuyinza obutegeera nti omuntu ono takyuse obujja wa. Ate n'okukyuka lugendo. Kati ebyo birekere Katonda si bibyo. Gwakola mulimu gwo omuntu yenna ayagala okusembera eri Yesu kajje. Asinkane Kristo we aziwa obujja. Olwo ddi lwe tuli omusango musomba. Haye ku musango by the way katumalirize n'ekyo. Yes. Kaakati omusango no Bayibuli yagwogerako Bakolinso ekisooka bikkula awo tugenda kusoma enyiriri. Bakolinso ekisooka esula 11. Olunyiriri olw'abiri mu omwenda agamba atya? 29. Agambye nti ngambya kubanga alya kubanga era anywa era alya alya era anywa musango gweyi bwanakola ki bwatayawula bwatayawula mubiri olwasatu mumwe kyemuvudde mubeeramu abangi abanafu n'abalwadde era nga bangiko abeebaka asatu mulumu Naye singa twesalira omusango fekka. Tetwandisaliddwa musango. Singa twesalira omusango fekka. Tetwandisaliddwa musango. Ne bw'okomawo. Yes. Kaakati. Context y'Abakolinso 10 ne musije njogereramu. Baga de waliyo banja abasome theology. Context entufu eyawano nti abantu bwe baatuuka. Mukusembera tebasemberanga lwa kusinkana mukama waffe basemberanga kulya olunaku lw'okusembera nga n'abantu tebalya waka olaba debwa ogenda kumbaga noga siyinza kulya kati wange emmere y'embaga ejja kunnema bwe twabeerangayo n'emikolo era ku mikolo nga tetulya olinda mmere yaki kaakati abantu ku lunaku lw'okusembera yabanga mbaga ne baleeta ebyokulya abantu ne baleeta ebyokunywa abantu ne balya abamu ne babikayaniramu ne batandika n'okuyomba lwaki mugundi yali ebingi lwaki nange tebannampa ani asooka ku layini ani gwe bawadde ekifi Pawulo n'abagamba nti basibo nze ebyo sibiwagira era bonna asomesa olwo n'ojja biraba tebisibiwagira
Sibi sembeza na bisembeza. Ya baba ga musoke nga musoke mulie wa mukuti. Mujua nonga mukose. Mujua nonga mukose kwa chituo. Chituleta wano sikuliana kunywa. Okay. Chituleta wano kutabagana na Kristo. Kino kye tuli akabone ndo bubonero mujukire ne mukama waffe kino kyemba yigiriza. Mukama waffe la yeche yakola kuluna kululi mujukira bulungi. Okay. Kale Paulo na abajukiza. Yesu bi yakola yamenya bumenya mugati ne chikompe. Buno bubonero bubonero. Nete mujia wano kukutira wano matoke na mchiri na nyama. Katika context ya Paulo wano. Okay. Ila chavama lirizanga agama. Newe mujia. Nemuta awura mubiri. Mm. Nte muze musonga za abia muoyo. Mm. Muze musonga za kutabagana. Nene muda mkuruani ili mmeri. Anya sinzo kufune nyingi. Kutabagana kuwa kogani. Chitegeza temuwa ude mubiri. Mm. Na abia muoyo. Akole ibifana kwa yuti alia musango. Bwayingira mukusembera ngava mu ebyo bwayingira mukusembera ngava mukulwanira mmere ibyo muri musango gwa mwemwirira era gujja kubasalirwa mwe mwe nyini mutule wansi mwesalirwa musango muri mekusalirwa gwa Katonda mwe mura bantu bimukola sibituufu kali Paulo cha nyonyoleramu okay naye tudera ku context eye kibuzo nokusembera tugamba wetu ti ntingoje ko kwa uru omubiri gwo kukuta naye tuino kwa uru omubiri gwe kibi kubanga tusome wali te Yesu yatugamba kufa ku chichi mu mubiri era lunyebe lutugambe lwe tusome Balumi 10:8-10 kati omubiri guno tuyina okugwa ulanga tugenda okusembera tutya okay kwe kukiriza okwejja mu Morini owokunguru Morini aline bizibu bye Morini atayamba de Kristo Morini yasaze linya lya Katonda Morini atayogera bitufu no mweyambula okay kibaito kwa ulo omubiri katolo noli okojeri Yesu Kristo ngo yawundo omubiri ngo bulambo bwaddeyo mushobola okuberanga butabagana ne Katonda singa omuntu yenna abala nayingira mu kushemera nga tafudde ku kibi na kuyita Kristo kumutabaganya oyali amusango I see so kati musumba mu bufunze tugambe jangu ne guilty yo ontegedde jangu nga bwe hulira obubi bwo bwo ogamene ebino byo nazi zena byo buterefu buterefu obireke ku meza ya mukama otegedde ogamene mukama bino nze kubye ya mbulu manchi beto kwe yambulura kati ababali be yambulurira mu mizimu naga nti ye bamambulude ebibizibo kati okwe yambulura okulye eri mu masaba kati njagala tukutu kuveeko tusunulira okwe yambulura okwe byo moyo okwe yambulura okwe moyo kwe biri kwe kuliwa omubiri bible gati kuyambo omubiri okwenenya okwatula nofuna okusonyiibwa kati oyabudde omubiri guvudde mu byokola naye bwojja nagwo n'emitawanagyo teweenenyeza n'amalago kyagalina tolirwedde nakuteleka kibi kyo teweetonze agambye nti gwe kwogezaako n'oyingira ku mmeeza naye ng'oleese bukuusa oleese buyaayi oleese bufere mboze ku mmeeza olinga ali mu kudingisa Katonda ovao ngosaliddwa musango okay naye gwaze okumweyambulirako byonna abyetike omubiri ogute ofe ku kibi tambulire mbutuukirivu agambe gwe jangu nga bwoli mukama anakusonyiwa nakutabaganya amen toyanza nyo msamba toyanze ebyo Agnes obiwulidde ebyo emmeeza ya mukama waffe yafa abononye jangu ngo n'obuvumu ebyakugambye jangu n'obuvumu yes kubanga yesitaani kyayagala tudduke Katonda tumwekweke nga bwe twakola mu lusuku adeni naye funa amaanyi n'obuvumu ngoze ng'okimanyi nti atogenda bikola naye togenda biddamu ojja obireke wa mukama waffe obimulekere akowa obulamu obujja webale nnyo webale ddala okubuuza ekibuuzo ekyo naye nga tetunneeyongerayo katusooke tuwummulemuko katono tukomewo Tonda ayagala abantu be okusima enteekateeka y'emmere mu ngeri etaalwaza obulamu waffe. Waliwo obukakuriza bwe twetaaga okutunuulira eri ffe ffenna abaagala okukuuma obulamu obulungi. Ffenna twetaaga okubumanya era okubuyigako. Obulamu bukolebwa ebintu bingi era ng'ekimu ku byo y'endya yaffe. Kyova olaba program efumbiro ekuleetedde engeri gye tuteekateekamu emmere ebyokunywa ate nga bigasa obulamu bwaffe. Lwaki Katonda ayagala tulye bulungi? Kubanga Katonda atwagala era atwagala nga tuli balamu
nafe tusobole okumuweleza obulungi. Ochino njitabasika panyo kuto abamutera mulimo. Kuto wamusikisa nekitufu omala musikisa olina mulimo. Gati ingira dala kugali ama abantu amata geba manya agente. Na ya ate gote age, kuba agente gaina na wege bidisa vyako. Na ya ate gajane kuba wandichise side effects. Nebirala bingi tobusubwa ku program efumbiro nga tukuleetera abafumbi ab'enjawulo nga batulaga engeri gye tuyinza okuteekateekamu emmere yaffe. Buli lwa Sande essaawa 5 wano ku 3 ABN TV. Nange omwanjizi wo Nantume Nora. Okulisaayo omulabi wange okuva mu kuwummulamu okwo kwe tubaddemu okw'eddakiika nga yiyo naye nebyo bibadde bya nsonga. Olimo program Bible egamba ki eyakatuuka tukwanirizzaako mu ngeri enjawulo webala okujja okutweyonga kawungezaako olwaleero. Otusanze ku nsonga za kusembera ku mmeeza ya Mukama waffe ne kiki kyetaagisa omuntu. Olina kuba mu mbeera ki? Olina kujja na attitude ki ng'ojja ku mbeera ya ku mmeeza ya Mukama waffe. Kyotusanze twongerako naye ekibuuzo ekisoose tukimaliriza. Nga atugambye nti no jangu nga bw'oli naye ng'oli mwetefutefu okuvaawo ng'okyusiddwa. Kati ku nsonga eyo y'emu era Agnes yabuuzizza musumba nti saala ky'omuntu gy'asaba ng'agenda okunywa envinyo mu kusembera oba ebeera esabiddwa mu kwebaza wali. Olwo gye basabawo mu kwebaza nayeebaza n'agumenya mu yeebaza awo. Kati eyo y'emala oba bwe mba nfunye neetaagawo essaala ey'enjawulo kyabuuza nti saala ki eyo omuntu gy'asaba. Bayibuli ng'oggyeeko essaala ya Mukama waffe, Bayibuli terina saala ndala yonna mpandiike nga saala mpandiike mu ndagaano empya ate okusembera mwe kutandikira. Mu ndagaano enkadde mweziri zabbuli nnyingi zaakusaba. Naye mu ndagaano empya oggyeeko essaala ya Mukama waffe, tetulina ebyo bigambo bisengeke biraga kusaba bwe twandisabye. Okay. Mu bufunze lwaki nkyogedde ekyo nti tewali waagenda kusoma saala omuntu gy'alina kusaba mu kifo kyonna. Okusaba kitegeeza kwogera ne Katonda ng'ayogera ne mukwano gwo. Tekiriiko bungi bwami, kimanyi omuntu ng'ayogera ne mukwano gwe. I don't know whether people know friends. Nituyinza ganti mukwano gwe ng'ayogedde naye ku makya, kakati ndoza namuddamu nkya nga muyitiriddeko. Actually abantu bayinza n'okunyumya ku WhatsApp olunaku lulamba. Banona abavubuka abakyali abatoototo bya myaka 2019 abo bakakwata amasimu. Baba kayingira laavu. Abo bakisa no kisa. Atene byo kogera kubi. Oh, ne muliro kamubero ko busajja bwatu ne bukazi bwatu. Ensi ya kyali mpya. Tata. Kati chengama ti okwagala. Kukuletedde okunyumya ne munno. Nga tekiriiko kiseera, nga tekiriiko kika kya bigambo. Kale nno mu kusembera. Ne bw'ogamba nti gw'ogenda kusaba okusembera kwonna, tewali akuganye. Kubanga oli mukwano gwo. Oze mu maaso ge kutabagana naye. Kati essaala z'olina okusaba oteriyo bigambo binnyonnyola kye wandisabye. Wabula tugamba. Gwe ky'owulira. Ate Omwoyo Omutukuvu, Bayibuli egamba nti Omwoyo Omutukuvu essaala zaffe yazitusa maaso gaani ga Katonda. Buli lwe tufukamira okusaba, Omwoyo Omutukuvu abeera naffe. The spirit compels your mind to speak to your God the way you have to. Sina kuba na kikwate kya sala. Tolina yo kikwate kya sala. Ne sala Yesu ye yali. Ne sala ye yekikwate. Dero nezi je wakwano gwange ne twogera ku. Nera ne mukoma wone encha ne mwogera ku kye. Okumala emyaka 10. Zendoza mulivawodi. Zendoza lero mwogera ku byobulimi. Encha muyinza okwogera ku byemizanyo. Luyine mwogera ku nkuza y'abaana, ekya ne mwogera ku bulamu. Katonda mukwano gwo. Gw'olaba naawe taata wo toyina bigambo biwandiike nti oyina ekitabo ky'okozesa. Leero taata ngenda musaba kisukulu fees peeji abiri. Ku peeji abiri kwe kuli okusaba fees. Taata nkusaba fees. Kwe kibanga ne taata wo teweetaaga kuwandiika olyoke omusabe fees. Toyina weetaaga kusoma saala. Oli okoyogere ne Katonda. Kituufu. Ebigambo bye nakozesa luli. Kizibu nnyo ku bantu bye bimu era bye nkozesa era leero. So le tulina wonna we tulina kuba na saala mpandiike. Okay. Essaala empandiike tetuyinza kuzigaana kasita omuntu agisaba ng'agiwulira mu mutima gwe. Tetujja kumuziyiza. Okay. Kuwandiika saala ye
kubanga nawe oyinza okusoma zabbuli ngambe zabbuli Sara zabbuli Sara era osobola ogisoma n'obanga osabye. You can use Psalms to pray and sing and thank your God. Noga zabbuli 23 osobola ogisaba bulungi nnyo nga bw'ogiwulira zabbuli 23 nti bannange nze nina essaala yange nga ya mu Bayibuli nange era ngirina zabbuli 23 mukama tagisimba bwenjiddiŋŋana tekirina mutawaana. Okay. Osobola okurisayitinga essaala yo mukama gwe musumba wange kasa kibanga ebigambo byoyogera teekako biva mu mutima. Okay. So tebiva ku lupapula. Okay. Tewali mutawaana. Yeah. Naye katube kituuka kukusembera olese bunafu bwo maaso ga mukama okujonga osomeza buli ya kwenenya kubanga nazo mweziri. Naye kisinga obukulu kiba kimu yogera ne Katonda nga mukwano gwo. Okay. You are not restricted. Oba basabidde sali yokwebaza, you can still pray, you can still speak to God nga bw'oyagala mu bungi bw'ebigambo by'oyagala mu budde bonna bw'oyagala era nga bw'owulira era bw'owulira mu gwe ne mu kaseera ako kenyini. So ekyo tekiriiko ate sali oyinza n'okugisaba nga toyatudde bigambo nengeri mu mutima gwo. Kale ne bwekituuka ku kigambo okusaba tetukiwa definition yonna. Tetukiwa kunnyonnyola kwonna. Teriyo muntu alina nkola ya kusaba. Kyovula ntotaka gamba muntu bw'oba onaasaba fukamira. Bw'otafukamira takuwulira. Okusaba tekuliiko method, tekuliiko mechanism, tekuliiko structure. Nga bw'obeera ne mukwano gwo tolinayo nteekateeka nti bw'oba oyogera ne mukwano gwo olina kwogera mu toni bw'eti. Ayagadde okuleekana aliikaane bw'awulira ng'okuleekana kwe kumukolera. Ayagadde okwogera mu kasirise akikole. As long as nga kiri wakati wo ne Katonda mu mutima omusabi. Era nze omulokole bw'asaba ng'aleekaana. Simulinaako mutawaana. Kati musomba. Obuzibu buba bumu. Kwe kusaba ng'oleekaana okusika attraction y'abalala. Kati Yesu by'agamba. N'osiiba. Notula kukubo abantu bakutegeere ebyo abantu fuso olwe yagamba ndi Katonda wange siringoli. Aha, siringoli atongo saba nnyo noli akuulire eti noli akuulire chabaka nanga mumuyingire munda musabe chagamba ndi okusaba bakutandika okufuuka ekyokweraga. Kana to kuba kuvudde mu butuufu bwako. Okay. Nebo kuba kusabiddwa mu ngeri ya kutabagana na Katonda ekika ky'eddoboozi ekika ky'olulimi gyotunudde obudde obungi bw'ebigambo obwo obutono bwabyo ebintu bikyakola makulu kati. Okay. Kasita kiba nti kufubutuka mu mutima nga kugenda eri Katonda gw'osaba kati tewali waalina buwandiike bulungamya. Tekusaba kwandibadde kwa bigambo bibiri bw'osukka 200 words tekukyali kusaba ekyo nedda. Okay. Okusaba nkolagana ya muntu na Katonda. Okay. Yes. Kakati musoma nga tetunagenda ku kibuuzo kirala. Bwemba omanyi fenna buli muntu azitowererwa mu ngeri ya njawulo ekibiike. Kati nyinza okusembera ku meza ya Mukama waffe wewaawo nzize kweyambulula. Naye waliwo lwe nyinza okusaba essaala yo nga bw'agambye nensembera nga nsaba ndi akagati bwe nti nga mpulira nneenenya. Naye ne mmaliriza ne nva mu kusembera nga mpulira nkyetaaga okwetonda. Kitegeeza ki mba sikiriza kusonyiyibwa oba mba nkyetaaga okwongera okutegeeza Katonda wange nti owange nga kinzitoweredde. Kaakati kaakati mulimu abantu abatalina kukkiriza. It is a sign of unbelief. It is a sign of unbelief. Anti musumba obuzibu nti eba mpulira. Anti kati ekibi nnyo empulira yo kye kimu ku kintu ekisinga okubeera eky'obulabe. Mu kigambo kyo ekyo obukristaayo n'enkolagana. Kisigala kikulumiriza. Kubanga okusonyiyibwa tukkiriza kukkirize. Tetugenda kusaba kusonyiyibwa kuba Katonda mugumu. Okay. Walogeza okusaba okusonyiyibwa ewaayi muzee uzunga akutte embooko anyoka. Katonda si muntu agenda okusunguwala anoonya abeere ku ekyo kaakati olwo sebaggala bw'ajja munange taataata oba mutandikire w'omusajja tanzise busi nedda bannange. God is our father. Katonda talina gw'ayagala kulumya. Bayibuli egamba talemera mu busungu bwe kigambo ekyo nkyagala nnyo talemera. Katonda tali awo kati yanyiiga. Katonda yatusonyiwa mu Yesu Kristo. Twafuna kye tuyita eternal forgiveness. Kati empulira eyo mpulira sonyiddwa mpulira sonyiddwa. It is a sign. Osigala we. It is a sign of unbelief. Oh.
kabone da kasoko kukakasa dikatocha afugibwa kukiriza ofugibwa kutia ade bible egambo okutia kugoba okukiriza era kugoba nokwagala in love there is no fear manja yeah, there is no fear okukiriza nokutia ebisobola kutula mu kifo kimu ngobu tukirivu nechibi bwe bitayinza kulinana era bwo olaba ngobu nambo bufugidwa okutia ogende eri Katonda kata omanya twali kukiriza. So bora wa mtu atava kushebira aha nayo baba ansonyiye neno banango banene nyentia nola katendo za kanzile ya tende yongero okwene nyakato yo fear twachali faith faith ekugamba etya timu Yesu Kristo Katonda yakusonyiwadda kitu olokuba yakusonyiwadda mu Kristo kati ekikutwala ye eri Katonda siku mwega ilira nyoyo musajjo muzibu amalega sonyiwadda atayamba nedda atenga abana okutegera yategera ekikutwala yo kunona manyi. Hey. Otambulire mu bulamu obujja omwono nyitagende eri Katonda omwono nyitagende eri Katonda kumwega ilira asonyiwe omusajja omuzibu okay. Omwono nyagende eri Katonda kutabagana naye. Amen. Repentance is reconciling with God, not pleading for mercy. Amen. Titu ine wotu soma unacha awa andiki ngechito gama to plead for mercy. We don't plead for God's mercy. Tetulaja nila chesa cha Katonda. Ya chitu kwa atiru wanga tunachiraja nila. E chitu lete li Katonda mkwene nya. Siku laja nila chesa sonyue. Na ye kutaba gana na ye atunju zamanyi. Tudeo tutambulide mbura mwujia. Amina. Kati ya difference. Kale why we were yet sinners. He loved us. Na atu sonyue. Kati mundo ya kuagala. Kati chitegeza. Katonda wana kutegela na kutegela anti bakuagala. Kakati ya teru wachota andi kukwe gula. Kamuko lirekano. Kamuko lirekano kajui so mwanyo na njagali. Kamufumbile mele. Ato mame mufumbile mele akuwa gale na ya kuwasada. Kati eba fia. Eba fia. Okay. So, sagala fia ewambe bantu. Okay. Njagala bantu ba wambi wechi ntuchimu. Kukiriza na wesige mkatoni. Amen. Amen. Tuyanza nyo tuyanza nyo. Sumba, Agnes, wale kubuza nsongezo. Zibade mwebio kuhiga binji nyo. Obude wa febubu duka na yeka tu. Gende kuchibuze uchina gala ondoza program agambie. Mhm. Nti bwe tubanga tuli omuntu omu. Mhm. Waliwo program doze ekibuzo kino musomba China ko gye kyava. Notio. Program gye twayogerako ensibuko zaffe twavaawa. Kituufu. Etugati twava muntu omu. Then omuntu oyo agenda n'azaala naye mu muntu omu ekyewunyisa nti mwavaamu ebika eby'enjawulo. Kituufu. Kati wanondoza mwe yajjira ekibuzo kino n'agamba nti bwe tubanga tuli omuntu omu. Racho wembogo tawasa wa mbogo. Yee. Na yongela konaga after all fena tuwaba mtu omu. Chitegeza fena tuwedidiri omu zilo gumu. Yee. Chechibuzo chibu. Kakati. Tuatu katutia kupointe yoko au kanati tulina, yade. Yee. Di yade. Ni tutuyo katufuna mwake kati. Ebika. Onote yandi wasiza gundi. Ne visosola. Okay. Gundi to wasa gundi gundi to suka muziro to suka Luganda to suka abuliriziza mu context ya bufumbo mabulizize ekibuzo. Yes. Era metu wagala tudirimo lwakadde. Okay. Obufumbo nsonga ya bwakatonda. Era Bible eina bwerungamya bufumbo bwandikoleddwa butya. Soma lubereberi emu olunyo lwa 2 mu mukaka. Tandikira au then njakusoma necha wandikiwe kirala chimu lubereberie emu abiri mukaga abiri mukaga agamba atya abiri mukaga agamba nti Katonda nayogera nti tukolo muntu mungeri yaffe otyo mu kifaananyi kyaffe bafugenge ebyomunnyanja n'ebibuuka waggulu otyo nente nensi yonna na buli ekyewalula ku nsi gena maso abiri musambu Katonda natonda omuntu mungeriye. Mungeri ya Katonda mwe yamutondera omusajja n'omukazi mwe yabatonda. Ne wokomawo. Katonda bwe yalinga akola design y'obufumbe yashoka. Ekishoka musajja na mukazi. Si musajja na musajja. Si mukazi na mukazi. It is male and female. Oba female and male. Kitegeeza nti mu design ya Katonda y'obufumbo katemuli bisiyaga. Ekyokubiri yatonda omu omu. Sindi Katonda nakola Adamu nakola n'abakazi babiri.
oba nakola baada mbana naba womo kazomu ekitegeeza ni mu design ya Katonda teriyo bufumbo bonna nga bulimu abantu abasukka mu babiri ate kwa kubera musajja na mukazi we wokka oluvannyuma lwawe nga bazadde nga baweze bangi Katonda alete teke dalera diongero okufuga ensonga y'obufumbo n'okuwasangana gena mbalevi 18 olw'omwenda abalevi 18 olw'omwenda 18 olw'omwenda 18 mwenda agambye nti ensonyi za mwanyoko azalibwa kitaawo oba azalibwa nnyoko oba yazalibwa waka oba yazalibwa walala otyo ensonyi zaawe otyo tozibikulangako kakati Katonda ekirala kyaddamu gana mbufumbo agaana omwana okuwasa nnyina incest omwana okuwasa nnyina oba omuwala okufumbirwa kitaawe oya muzaala agaana omwana omulenzi okuwasa muganda w'omuwala bwe bazaalibwa newankubadde nga bagatta maama yekka newankubadde nga bagatta taata yekka bwagambye omwana azaalibwa ebweru oba munda nti omujja na nnyina omujja ne maama wo gwe bazadde gwe kasitoli ajja ne maama wo that's half sister waliwo nono nga azze tazaalibwa mwembi anti kati yazaliwa omu kubazadde bombi naye gwe baleese oba mama yamusanga bana amusanga omu maka kati ne bazalira wa abalala kati naye tumutwalira mutulo bachoyo kati bakugambye nti omuntu gwotagatta naye musayi oyo twali problem yes osonga nensanga mwana wa waka anti bamuzaliddawo chengamba si mwana wa tatawo bamukozeza bukuza hatera si wa mama onemune mu bisere ebyo ngojye ko fekati tuchidaba kati changu nyo mu family zaffe mu structure ya Israeli yekisere ekyo that wasn't simple omwana bwe yaberanga maka either azalidwa kitawe obaze na nnyina kubabiringa kulika mulina ko Luganda obanga kulike ya muzaala kati awenjagala tugendele mu context y'olunyiriri olwo onyiru kugambye nti no mwana yazalibwe bweru mama wa yizu nazala yebwebwe mwana oba ne tata nakola ki irazala yebwirwe obe yakulira wano munda munyumba nti abaana bonna tobawasanga era temuyingiranga mu bufumbo mwenna era tekikkirizibwa era si kya muwendo kakati omwana gw'obadde oyogerako y'omwana ali adopted adopted y'omuganda wo kubanga akuziddwa mu makaago nga muganda wo era kya bulabe okuba nti oli amuyita kitaawe ng'ate nawe omuyita taata ane mufumbiriganwa kakati abaana abo bonna mu bika byonna bye tulabye whether adopted oba biologically born bayibuli egambye abo togezaako ne mufumbiriganwa iyo ensalo zaayo zikomaawo tesukkawo kakati mateeka agasatu gego ganga tusoma mu bayibuli agafuga ekigambo obufumbo okujjako eryokuna lyeryoyo eyava mu bufumbo obumu oyo naye akati asobola okwegatta ku bano ne tugamba nti ate gwe baagoba mu bufumbo buli nti eyava mu bufumbo obumu ng'ayenze oyo tebamuwasa naye ate ayenda asobola okuddamu nakoba yafiirwako bba ezo na categories ez'obufumbo naye mu mateeka gonna ge tulina tegalina ngeri gye gatuukagana na wambogo na wambogo kakati w'embogo n'ow'embogo kati obwo buwangwa era kumpi kikola wano wokka mu Buganda n'amawanga agatuwetoolodde ng'oggyeko wano mu Buganda agatuwetoolodde weesanga nga omwana azaalibwa taata we omuto nga bataata ba Luganda ate abaana ne bakola ki ne beewasa wani Rwanda kati abazungu babakazins tebabazira bawasa ne Rwanda you can marry your cousin wano wenyini yes era kati omwana nga wakojjawo
mwana wa kojja watakwata kochi kati byebyo kati tukavye gwe muziro gwe kati kine chaffe buwangwa kati mvanja gero shomeru nyiru mulo katumalirije barumi 14 barumi nkola bubinga nganga sigende de ku buwangwa ikakati awenjagalo okunnyonnyola awo njagalo okunnyonnyola awo barumi 14 zenyize njagala tushembye omu esebo olonyelile okure 14 14 soma agamba atya agambye nti manyi era ntegeredde ddala mu mukama waffe Yesu nga tewali kintu kya muzizo mu buwangwa bwakyo wabula eri oyo akirowooza nga kya muzizo kiba kya muzizo bwe kirowooza nti kya muzizo kakati awo ntegedde mu Kristo ekigambo mu Kristo tebakisoma batandika na biri ntegeredde ddala nga mu Kristo Yesu teriyo kyonna kya muzizo okujjako ng'obuwangwa bukirabye mu ngeri eyo kaakati mu buwangwa bw'Abaganda tukirowooza in our culture, beliefs and values. Nti sebagala tawasa nabagala. Nebe baba nga tebazaliddwa mu luggya lutya lumu. Kati ekyo bwe kiri. Naye mu buwangwa bwa Bayibuli bwe tusomye nabagala gwe sirina kuwasa. Ye nabagala gwe tuzaliddwa mu luggya olumu. Nabagala gwe nsisinkanye ebusi. Tegeregese bulungi oyo Bayibuli tegenda muziyiza kati mu Kristo Yesu awo tewali mutawaana era bannaffe abamu bo baalaluka ne bagaa namanya g'ekika tugejjeeko bo bali mu Yesu muwanguzi muyinza katokyasobola kumanya wankere wagundi wakikere wagundi wankerebwe wafumbe ye buyinza ata ina ddala kati mu Kristo Yesu mu buwangwa mu Kristo Yesu tedio kintu kya muzizo naye obuwangwa obwaffe wano bugamba nti nedda sebagala ne nabagala tebafumbirigana kya muzizo banfunye okutya nti ndo tugenda kufunayo abali mu Kristo Yesu aha abagenda okujja bagambe tweyambuludde ebyomuzizo byekika kyovola bantu njagala nyweze ensonga nga program tenagala kubabwe galawo ne tukoma wano tuiza n'okusibwa kati njagala Paulo annyonnyole tulwane ng'obudde tebunnatusalako waakiri kale tusome wawe wennyini woli ku 14 soma yayo ebyawansawo beeko nekyennyonnyole bwe tukoma n'obuzibubuze abantu bagenda ab'embogo bagenda okwetwala balinze kibuuzo kino kigwe 15 otyo kuba obanga ugandawo anakuwala olw'emmere otyo Nga tochakola ki? Chatambulira mukwagala. Tomukola ki? Tomuzikirizanga. Lwa mmere yo. Otyo? Oyo Kristo yafirira. Genda kule 16. Kale ekirungi kyammwe kiremenga okuvumibwa. Aha. Kubanga obwakabaka bwa Katonda si kwe kulya n'okunywa. Wabula obutuukirivu na mirembe na ssanyu omwoyo omutuukirivu. Olwe 18. Kubanga aweleza Kristo bwati asanyusa nnyo asanyusa nnyo Katonda n'abantu bamusi somo lwabiri toyonoonanga mulimu gwa Katonda wa mmere otyo byonna birungi naye kinabanga kibi eri oyo alya yesittala olwabiri mulumu kirungi obutalyanga nnyama ne wankubadde okunywa omwenge ne wankubadde okukola nga byonna ebikola ki yesitta za muganda otyo oba ebimukola ki ebimunyiza oba ebimukola ki oba ebimunafuya olwabiri mwebiri otyo okukkiriza okukole kutya olina beeranga nako wekka mu maaso ga Katonda ne bw'okoma oba bwe tusome ebiddako kati otandise okunfuna kakati obuzibu buva wano wano context ya mmere buzibu ki obuli wano abantu balya ebintu ebiyongeddwa eri balubaale abalabaga nti nedda fe twaliko mu masabo
Echiri chaba wonzi liba rubari. Zesiza kufuka mkulistayo. Nena nekakulia bintu biyaba rubari. Wachi mwanda kutujo kizogu samize wano. Anuwa gati nedaba nangi. Eri nyama yambuzi. Obe vude musabo. Obe vude wa. Mu Yesu Kristo teri yodogo. Na mwetulie. Lekati anze to. Ya dendi mu Yesu. Katipalo cha vaganti. Atu nyama ganda bafaba nafu. Mtu inaba nafu. Era bobali yamva. Aba yuno kukidiza bobali ya byonna. Na yu mwanafu aliava takomba kunyameri. Neka tekatuwe kunyameri yoro wabude. Tude kunsonga ya wano. Ntina yeto gezako. No sinzira mu Kristo Yesu. No bako n'ekintu kyonna kyokola ekitasiimibwa. No genda we sita zaba nga sebaggala ayanjula nabaggala mu Buganda. Gwe muyinza okuba muli mu Kristo Yesu. Mwe mwebala okuba mu Yesu wamwe. Naye temwe sita za kika. Ontegedde nnyo. Kati program ne betumaliriza. Ansa gwe giwadde era n'omulabi kati ategedde. That's what I'm saying. Temugezaako ne muddira okukkiriza kwa mu Yesu Kristo. Ati ne kuvumaganya enjiri. Paulo kyagambe wano. Wakiri. Embaga gisazeemu. Emirembe gibukale mu Buganda. Agambe nti mirembe na buweereza. Yes, ate n'okusanyuka. Dwa n'okusanyuka. Ani agenda okusanyukira akaga mwega baba tunulamu balaba muli mchifu. Wani afusibaga nena bagala. Bosa nena bosa. China abachiti echo bannange. Togezaako n'okwesa okukiriza. Mufuke ekivume. Muvumise kanisa. De kanisa yabaze mwezi de. Bali bagatta nabagala ne sebagala. Enjini onadda mu jibulira. Ate ono jibulira. Ekyamazima Paulo. Oyino jibulira bosa okwesa. Paulo agambye byonna birungi. Akata konkaga. Bina birungi. Techina mutawana. Sebagala okutwala nabagala. Na ye. Bwechiba anga chestaza. China bwechina fuya. China bwechimara mwa amanyi. Chile toku vuma ganyisa enjiri. Chimara we sanyo. Chimara we mirembe. Echo chileke. Jeno nonye mbataliba mbogo. Kubana boje baliba anji. Guba gante mbogo yukayeri mwaba kazi. Abarunji. Hii abarunji. Nene wala jebali. Okusingo kwe sitaza abantu. Adana wewe unye musuka kato chidaba. Abera wanamulaba anga. Jitufu. Mwanyo waka kumwebile tango. Hey, ya wakese. Gatandika kunonya mulala. Gatandika kunonya mulala. Katuracho okule bintu ebi vee. Ebi mbaganyise injali ya katonda mukanisa. No. Please don't. Bonage na mbu wango buta chiri na kubuzibu. Eyo mchikore. Neji chiswaza. Tua chikore rae. Obyogedde bulungi. Tota muli mbu wango. Sinase kinyongera homu kwa anu guange. Jitufu. Agami echo muzizo kachibede daga cha muzizo. Hii. Oba yadokiza Kristo Yesu kubanga ne Katonda sechitibwa mu buwangwa bwaffe iki kituufu kakati mukwano gwange we soti ngomwami oba mukyala mwabadde bali mu nsogezi abembogo babadde balinda ansa wano tetwagala chikomya kuba bogo katugambe nti owe chikati mwabe chikati mwabufana ganye chikati kituufu binabe Katonda jakuwa mukyala jakuwa mwami omulala mubere ne mirembe mu society kubanga era babe mugenda okwesitaza tebe mugenda okuzalira mu abaana tebe mwagala mama nya atebe mwagala munabikola mutya kubende bwaffe bwende twayanziza nnyo mulabi waffe bali okutuwa obudde bali okuba omukatuloze tebye twogeddeko bituyamba bayibuli ene tuyamba okutukumakuma n'okutuyamba okubeera ne bantu bannaffe ne tubeerawo bulungi nga buli omu talinnye ku munne kumalawo mirembe kale otukoze bulungi nnyo bw'obaddewo n'olwaleero kansobire ntulina kye tugasse ku bulamu tubatumiddeko mwenna abalabi baffe ab'olulango mwe bali kubeerako mmwe abaaka tweyungako tubasanyukidde nnyo naye ate mwongere okugaba n'obubaka buno tubuulire bangi kubanga kino ekiseera kye tulimu si kyakwebaka kiseera kyakukola kola kyonna ky'osobola olabe ng'ogazi obwakabaka bwa Katonda mukama abawe omukisa batwebaliza tukwebaza Yesu kubanga oyogedde naffe eddoboozi lyo liwuliddwa okuyita mu kigambo kyo omukisa guno ekiseera kyawamu n'emirembe kayibeere wamu naffe bedamule naffe okuva leero okutuusa emirembe gyonna tugabirireyo tuwanirire ekyenkomerero tuwe obuwanguzi bw'oliba okomezaawo obwakabaka bwo tuwe omukisa ku bwa Yesu Kristo mukama waffe bwe tusabye amen kama batukumire tusisinkane sande jja nga mukama ye mubeezi.